Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibu Habulwa Museveni alagidde ebitongole byonna ebikola ku kutwala abantu ebweru wa Uganda okukuba ekyeyo biddemu byekube mu ttooki okumalawo embeera ey'okutulugunyanga bannayuganda abagenda okukolera mu nsi ez'ebweru. Mu mbeera ey'opulezidenti ng'ayita mu yafeesi ye agambye nti kaweefube ono bamutandise n'asisinkano n'abavunaanyizibwa ku nsonga z'okutwala abantu ebweru naddala mu bitongole bya gavumenti bannyini kampuni ezitwala abantu ebweru wamu n'ebitongole ebyobwannakyewa. Bw'abadde alangirira enteekateeka eno omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abannayuganda abawangaalira ku mawanga ambasada Haji Abe Walusimbi agambye nti pulezidenti yalagidde ebitongole ne kampuni zonna okukola ekisoboka bannayuganda bakomewo okutulugunyizibwa n'okuyisibwa ng'ebyonziira nga bagenze okukolera ku mawanga. Ambasada Haji Abe Walusimbi era annyonnyodde nti bateeseteese ensisinkano ey'enjawulo n'abakwatibwako ensonga mu kisaawe kya meefuga ekololo mu Kampala ku Sande nga 2 omwezi ogujja ogw'omwenda nga baakutandika n'emisinde emibuna byalo egigendereddwamu okulaga eggwanga tirifaayo ku nsonga z'abanna. Oboolyawo Bankuba kyeyo tunaafuna essanyu. Ketusabe bekikwatako muteeke ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga kyayogedde. Mutunuulire ebizibu ebiruma abaana bituze tubagamba mubikoleko. Bannange buli Nkuba kyeyo yonna gy'ali, ali e Uganda, ali Luddawa, ke kaseera ojje weewandiise mu mpaka zino ez'okudduka. Akasente kasondebwe. Ebizibu by'abankuba kyeyo ebimu bikolebweko. Naye nga twebaza ne twongera okusaba omukulu Abe Walusimbi. Ensonga eno gikwate n'amaanyi ag'owaggulu engeri omukulembeze gy'ayogedde. Oweekitiibwa Honorable Nabbanja, abaana bafa ab'obuwala, mostira ab'obuwala nga naawe oli mukyala, ensonga eno gikwate nga tewali ng'ottira ku liiso. Kampani ezinaagiteeka eno neeno bannange, ezo muziggyeko layisinsi muziwere. Kubanga abaana balimu kufa kyeyo nonere amanya jadu SB Media nga bulijjo.